Aba Kristo okuva mu kigo kya Awaledio Fatume Mubende nga bakulembeddwa mu bwana mukulu w'ekigo kino Reverend Father Emmanuel Mwirikande wamu ne ssentebe wa District Kibuka Moti ne Innocent Sekizivu bagabudde abasibe mu kkomera lya Kaweli ekijjulo kya Mazukira. Twayagala tugabane ne bannaffe wano aba Kaweli Prisons basobole nabo okujaguza amazuukira g'Omukama nga basanyuka n'okulaga nti bambi nabo bakyali bamu munaffe era babawadde ebikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo ne bategeeza nti bakikoze okubalaga nti waliwo ababafaako kiseera kino eky'amazuukira ga Yesu. Bammemba ba parish babawadde ne TV basobola okugoberera nga biki ebigenda mu maaso. Akulira ekkomera lino Victoria Nahima abasiimye olw'okubalowoozaako. Nsinga nnyo okwebaza Father Mwirikande Emmanuel Pizza ne batukolera olunaku bwe luti. Ne basanyusa abasibe ne babasomesa ne babalaga nti sinabo bantu ng'aba bulijjo. Father Mwirikande ategeeza nti bakikoze okubazaamu essuubi nti bakyasobola okufuuka abantu ab'omugaso mu nsi eno. Okuzuukira kwa Kristu kuleeta essanyu. Kwaleeta essanyu buli kitonde kyonna. Abasibe olumaze okulya ne batandika okubibyamu n'ababakyalidde ekyongedde okubazaamu essuubi. Mu ngeri y'emu, abakristo okuva ku Ekleziya ya St. Matthew Mulumba bagabudde abanoonyi b'obubudamu e Kampala Mukadde ekijjulo ky'amazuukira n'okubawa ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Father Dennis Sebugwawo nga ye bwana mukulu w'ekigo kino ategeezezza nti kino bakikola buli mwaka okuyamba abatalina nabo okujaguza amazuukira ga Kristo era nti kituuka na bulungi n'omulamwa gw'Ekleziya ogw'omwaka guno ogw'obusaasize. The couple of works of mercy. Ebikolwa ebyekisa bitulagiddwa okukola era bye tuyigiriza abantu abakristu baffe bukereziya ntambude buno obw'ekisiibo 2-7. Abaweereddwa obuyambi basiimye ababalowoozezaako. Ngomani natoka kwa nchi ya Kongo na kimbia mpaka hapa Uganda. Sasa hapa tunafurahi sana kwa sababu katinebaza nyono kwa Easter tufunya kijjulo kya amaani. Ebyo nga biri bityo omukubiriza w'amakanisa g'abalokole mu Kampala Bishop Godfrey Waga abangudde abasumba okuva e Nakawa ku ngeri gye balina okukwatamu n'okufugamu amaka gaabwe okusobola okubeera ekyokulabirako eri endiga ze basumba. Kati navuye ebigambo n'okusitwita omusambala ga sweetheart I love you so much neko lwo district Nga babadde ku Nakawa Pentecostal Church ng'abasumba ne bakyala baabwe ab'ekitundu kino we bakuŋŋaanidde. Abategesi n'abeetabye mu musomo guno nga bakulembeddwamu omusumba Eva Mugerwa bategeezezza nti gwa kubayamba okukyusa n'okuwangaza obufumbo bwabwe. Kampeyini yaffe kwe kulaba nga tulwana nnyo okulaba ng'amaka g'abasumba gaweesa Mukama Katonda ekitiibwa. Mbo singa tubadde tuyiga buli lunaku obufumbo bwaffe bwanditeredde bulungi. Musa Kabogoza, Joseph Innocent Safe Manager Joseph Setimba be bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.